ngena kuzo mwezi biri ogwo munana lukumulwe ndankaga mwebiri lwacha bulala omugenzi elmejiri do sebiranda ne kabite wele okadi ya namazi tebali zadde mwana wabo wobulenzi wabula mukama yayamba nabawe bujje naboli basalawo okutuuma Severus Jumba. Ono bamukuliza ku kyalo Bulando mu ggombola y'e Buwunga mu disitulikiti y'e Masaka. Olwaleero mutabani waabwe ono yafuuse omusumba Jjudde ow'essaza ly'e Masaka ng'adda mu bigere bya John Baptist Kaggwe yawummula. Kitaffe Mukatonda Severus Jumba amawulire g'okulondebwa kwe naye kennyini gaamukuba enkyukwe. Kyankanga era nensaba eyagampa nti tumala okugenda mu maaso g'essakalamentu negayirire ndyoke muddemu. Ne tuyingira mu kereziya ate omukama n'ampa amaanyi ne ŋŋamba nti kale kikolebwe nga bw'agambye. Kyokka ono munne gw'addidde mbigere agamba nti yamugumya n'amuzzaamu amaanyi kuba yali alaba ng'omulimu ogumuweereddwa muzito ddala. Essaawa gy'abadde alindirira okutandika obutume bwe obujja erudde eddaaki n'etuuka era ng'atubiddeko ku byagenda okutandikirako. Nti tulina okufuna essaza erinyikidde evanjiri ate nga liyigiriza eyokubiri essaza eryeyimirizaawo nga lirina abantu baabo bakozi amaka gaabwe nga gayina emmere gayina akasente akayingira basobole okuweerera abaana. Ekyokusatu kisimbidde ddala ku kugunjula okugunjula abaana mu mpisa ez'obuwangwa mu ddiini mu kukkiriza kunywere. Jumba atubuulidde nti ekyenjawulo kyagenda okussaawo mu kwongera okunnyikiza eddiini kwe kwongera amaanyi mu bubondo ab'e Buddu bwe bayita obutabi. Nti amaka 5-10 geegatta ne gatandika okwennyikizaamu eddiini ne gagabana ku bizibu byago ne ku birungi byago essanyu n'ennaku nga batambulira wamu. Ono alina enteekateeka nnene eri abavubuka mu byalo by'essaza ly'atwala abataafuna mukisa kutunula ku mbaawo nnyingi. Abo ndowooza nnyo nti mu myaka ng'etaano tujja kuba tukoze essomero ery'obobulimi ng'omuvubuka ava mu kyalo oba yasoma bati yasoma n'agenda mu ssomero eryo n'ayiga okulunda ente obulungi ku ngeri ey'omulembe n'agifunamu amata n'obusa obugimusa n'alabirira ekitooke kye n'asimba emmwanyi. Kyokka tumubuuzizza ku nsonga ey'abavubuka okwabulira eddiini y'ekikatuli ky'okweyunira endala era n'atwanukula bw'ati. Nze sikaaba nnyo nti abavubuka bavudde mu ddiini webali bangi betukyayinako abate betulina okukolamu omulimu batambulire mu kisinde buli omu kyeyabatirizibwamu oba yasiramuka yaza bazadde be baamuzaala mu buyisiraamu oba baamuzaala mu kyaki obu Uganda ate naffe abaazaalibwa mu bukatoliki webali. Saagala kuwaawaaza bantu matu nti tufa. Omusumba Jumba azze mbigere by'omusajja John Baptist Kaggwa abadde omwogezi n'amwatulira naddala ku nsobi za gavumenti. Ono atubuulidde nti okwogera ku nsobi z'abakulu waggulu eyo ko n'ebigenda maaso mu ggwanga buvunaanyizibwa bwabwe nga bannaddiini era nga naye si wa kussa mukono. Ekyo buli omu yalibadde akirumwa nti bwobaawo okulonda abantu obululu bubali bwe mazima awangudde awangule ate ata awanguddwa alinda omulundi oguddako. Omusumba Kaggwa gwe ngenda okusikira abadde musaale nnyo mu ekyo era tuteekwa okumwebaza naye ng'ekikakafu nti gwe mulimu gwa buli mukulembeze wanzikiriza yenna. Ku ttemu erimaamidde eggwanga omusumba asabye ab'ebyokwerinda okutakula emitwe bazuula amakubo mwe banaayita okutebenkeza eggwanga. Kyeraliikiriza kya nnaku nnyo abantu okufa obwemage ate nga tewali amanyi kiki ani abatta. Abo byokwerinda balina okufuba okuzuula eddagala ery'amangu okulwanyisa ettemu lino. Kyokka na buli mutuuze naddala nga bwe ŋŋambye nti okugunjula abaana mu mutima ogwagala ogutya Katonda n'okwagala abantu bannaabwe kyetaagisa. Ng'eggwanga lyolekera akalulu ka 2021 ono ayagala buli munnansi ku luna aveyo yeenyigiremu nga Mukama amubedde. Omusumba Severus Jumba asigazze emyaka 18 egy'obuweereza nga tannaba kuweza myaka 75 abasumba mu Ekereziya Katolika kwe bawummulira. Solomon Kaweesa, NTV Kusawemu.